kulembedde enkyalero olubiri olwakubibwa emyaka 12 n'omusobi oluziddwawo. Mufti ataddewo obukwakulizo, omuliro gwokeza byabukadde. Mufti wa Uganda, Sheikh Shaban Ramadhan Mubajje, alangiridde obukwakulizo obujja eri abakulembeze b'obusiraamu n'okusingira ddala abo abaagala ebifo eby'enjawulo okuviira ddala wansi okutuuka ku kifo eky'oku ntikko ekya Mufti wa Uganda. Sheikh Ramadhan Mubajje yabadde Kampala mukadde mu kufulumya ebigezo by'abayizi eby'obusiraamu n'agamba nti abakulembeze mu busiraamu baakusooka kuwaayo biwandiiko bya buyigirize naddala abanaaba bayise mu ttendekero ly'obusiraamu ettongole. Bino nno bijjidde mu kiseera ng'obusiraamu bwa Uganda buli mu mayengo gennyini nga n'ekifo ky'obwa Mufti wa Uganda kiriko okusika omugwa ng'ekiwayi ekimu kyatuuse n'okulonda Sheikh Abdallah Ssemambo kuba Mufti wa Uganda nga bagobaganya Sheikh Ramadhan Mubajje nti adibaze nnyo emirimu gy'obusiraamu n'emmaali y'obusiraamu. Bino byonna byajjawo olw'omusuubuzi omu okuwaabira obusiraamu ng'abanja ensimbi obuwumbi 19 olw'okumuguza ettaka eryazuula oluvannyuma nti lyali lya mpewo era kkooti n'eragira ebyobugagga by'obusiraamu ebimu biboyebwe omuli n'omuzikiti omukulu ogwa Kampala mukadde. Wabula Sheikh Mubajje yagambye nti abantu bangi basusse okweyagaliza obukulu nga n'oluusi tebalina bisaanyizo kaakano amateeka n'obukwakulizo ku bifo eby'okulembeze bigenda kuteekebwako ennyo. Buli muntu seeka, buli muntu Mufti, buli muntu avuma, buli muntu atyobola, buli muntu awa alamula. Naye nga Uganda Muslim Student Council tulina programu ey'okuteekawo theological college etendeka baseeka. Nga tulina okubeera imaamu wa muzigiti ojja kubanga omaze okuyita mu ttendekero eryo. Tonabeera seeka watwale ojja kubanga omaze okuyita mu ttendekero eryo. Tonabeera kubeera district kaga onokumanya era ng'omaze okuyita mu ttendekero eryo. Abasigadde bajja kujanga bajira ki bonobera imamu nga wayitayo kijja kubeera kyangu okubeera nti ofuka watwale bubeera wetwale nga wayitako mu theology college kijja kubeera kyangu okubeera nga ofuka disikata na bwe kiti okutuuka okubeera Mufti kijja kuba kizibu okubeera Mufti ng'olina PhD ovudde Madina okugwa mu basiraamu. Tufunye ebizibu bingi nnyo. Sheikh Mubajje era alabudde abantu abeeyingiza mu nsonga z'obusiraamu n'alabula n'abalowooza nti eddiini y'obusiraamu yeesinga okuvaamu abayeekera. Abuuliridde abaana Adamu okwongera okuyigiriza abaana eddiini yaabwe ne banaavaamu abantu abalongoofu. Naye wano looza mulaba ebigenda mu maaso. Kale twebaza okubeera nti waliwo eddembe ly'okusinza naye tusaba likozesebwe bulungi tuleme kulyonoona. Dokita yayogedde mu Lungereza ebyobutujju lwaki obusiraamu babwatakinga n'obutujju ddala mu butuufu nawe oyinza okulaba nga obusiraamu si butujju naye abasiraamu bwe bayisaitinga ate okuleetawo obutujju. Mu nsi yonna tewali mawanga gasinga kulwanagana nga gabasiraamu agalimu abasiraamu 100% kiva ku ki? Qur'an tebagirina, hadisi tebagirina, tebazirina, bazirina ne lwaki balwanagana? Wo omuntu ayinza okugamba nti kale justify mbuulira lwaki ogamba nti obusiraamu ddiini ya mirembe muweku ekizambo za muwanga omuleetera gwanga ki eritali mu muntalo eritalwana basheikh gwanga ki munyambeko ba headmasters basheikh. Wabula ku nsonga y'obukwakulizo Mufti Mubajje bwalangiridde ku beeyagaliza ebifo by'obusiraamu omu ku batuula ku lukiiko olukulembeze lwa Uganda Muslim Student Council era nga ali ku ludda olwaleese Sheikh Abdallah Ssemambo kuba Mufti ow'ekiseera ng'ono Hajji Abdallah Kiyimba asambaza obukwakulizo obwo n'agamba nti Sheikh Mubajje si asaanidde okuteekawo obukwakulizo bwo kubanga mukadde kano mu mateeka tali mu ofiisi. Ono agambye nti abantu bangi abalina obuyigirizo omukulu oyo bwayogeddeko kyokka ate nga bakola ebyo ebiswaza obusiraamu. Tasobola omuntu kujja buzzi nga talina bisaanyizo bimufula Mufti wa Uganda. Omuntu ateekeddwa okuba nga Mufti wa Uganda ateekeddwa okuba nga alina master degree of sharia era nga muyivu era nga mumanyi baba yasoma ebyamateeka. It's okay. Ne bangi betulabye olwaleero abalina master degrees nga bye bakola byenyumye bya master degrees nga bwe balowooza. Twagala okulonda omuntu nga ategerekeka mu mbeera ze n'ebikolwa bye atagenda kuweebuula busiraamu bwanja singa ebyo babikoleddwa. Okulonda Mufti wa Uganda waliwo olukiiko lwennyini olukulu
otekeddwa okulonda omukulembeze era nga bamaze mumwetegereza bamaze mumusengeja. Ekyo sikinako mutawaana, naye alondebwa ddi era alondebwa atya? Ye ate Saabani Mubajje olwaliro talina bwe buyinza olwaliro okulowooza agamba nti alina okulonda omukulembeze w'obusiraamu oba ali kakiiko akalonda, kubanga olw'ensonga ye ali bbali emyezi mukaaga. So tukyamwetegereza nga ye Saabani oluvannyuma olukiiko olw'okuntiko lutuule lutunuulire abantu baleete ebiwandi ebisanyizo byabwe babeekenneenye babeetegereze balebe ani agwanidde okumira Mufti wa Uganda. Ku kyalo Ssakabusolo ekisangibwa mu Jinja City y'e Busoga, abatuuze bakeeredde mu ntiisa ey'amaanyi. Abaana babiri bwe bajjiiridde mu nnyumba mu kiro ekikeesezza olwaleero. Omusasi waffe e Busoga Kirabira Frederick atuuseeyo era kalituviire ku ntono. Abatuuze ku kyalo Ssakabusolo e Mafubira mu Jinja City basuze mu maziga abaana babiri bajjiiridde mu nnyumba ne basaanawo nga neibaddemu byonna bifuuse muyonga. Abaana babadde basulamu basatu naye nga mukulu waabwe w'emyaka 12 egy'obukulu abadde abasibiddemu n'agenda awerekereko mukwano gwe ku dduuka babeereko ne bye bagula. Omuliro gutandise ku 7:30 ez'ekiro era nga gutandikidde mu kisenge abaana mwe babadde basula. Omusubbaala ogubadde gwaka gwandibanga guviiriddeko omuliro guno ogusanyiza obulamu bw'abaana kakwetadde n'ebyobugagga ebibaddemu. Abatuuze abogeddeko ne bannamawulire bagambye nti taata w'abaana yagenda Kenya gy'ayiiza 10 nga ne maama waabwe musuubuzi ennaku ezisinga tasulawo. Abaana nga kati bagenzi kuliko w'emyaka 2 n'emyaka 4 n'ekitundu. Poliisi y'omuliro okuva mu kibuga Jinja wetuukidde nga tekyalina kyetaasa era egyo mirambo gy'abaana bano negitwala mu ggwanika eddwaliro ly'e Jinja gyekebejjebwe nga bwegenda mu maaso n'okunoonyereza ku njega eno. Mu ngeri y'emu poliisi eno ekutte n'omulenzi eno yasibiddemu banne abeereko n'ebya Jinja. Weebala omusasi waffe Kirabira Frederick okuva e Jinja. Kyaddaaki abakulira ekibuga Masaka bamenye ofiisi y'omukubiriza w'olukiiko lw'ekibuga Masaka ku kifuba oluvannyuma lw'abadde sipiika eyaggibwamu obwesige okugaana okwayo ofiisi eyo mu butongole. Omusasi waffe Tom Sankayinja kabituwe. Oluvannyuma lw'abadde sipiika w'olukiiko lw'ekibuga Masaka Tony Ssempijja okugobwa ku bwa sipiika omwezi omulamba oguyise kyokka n'agaana okuwaayo ofiisi eri eyamuddira mu bigere Achilles Mawanda, tawuni kiraka w'ekibuga Masaka Vincent Okulutu ng'ali wamu n'akulira abakwasisa amateeka mu Masaka City Council Mwami Muwanguzi, bakansala n'abakozi ba Masaka City Council abalala bamenye okufuluza ofiisi ya sipiika ne baggulawo wabula kibabuuseko kusanga nga wadde ofiisi ebadde nzigali naye ng'ebintu kumpi byonna ebya ofiisi tebiriimu. Kino kiddiridde Town Clerk okuwandikira Tony Ssempijja abadde sipiika ng'amulagira okugyawo eyo ofiisi eri munne eyamuddidde mu bigere wabula bakanze kumulinda nga tajja nga n'essimu ze yaziggyeeko olwokwe kusalawo okumenya ekkofulu. Kansala Vincent Sonto ng'akiikirira abaliko obulemu ku lukiiko lwa Masaka City Council omu ku babaddewo nga ofiisi eno emenyebwa agambye tibabadde tebalina kirala kyakukola. Era olunaku lw'eggulo najjamu ebintu bye bisinga byonna n'abitwala n'atusuubiza okulekawo ebisumuluzo n'atabirekaawo ne tumwegayirira okujja okugulawo ofiisi n'agaana. Tubadde tetulina kyakukola, tubadde tulina gimenya bumenya lyekkubo lye tukozesezza yadde nga libadde mu mateeka kubanga buli kyetaagisa kyonna kibaddewo. Abakulu abaweereddwako ebbaluwa okulaba nga babaawo ku mukolo gwa handover bonna bazze era bonna badde bajulizi nga ofiisi tugimenya. Ekitusanyudde nnyo kwe kusanga ofiisi omukulu eyagibaddemu ebintu bye byonna yabitwala, ekitegeeza yali akimanyi nti ofiisi tagenda kugiddamu. Kitusanyudde nnyo, kyandibadde kya buswavu nnyo nga bannaffe abaatuvuganye nnyo ate be bagobye sipiika ono naye ffe abaamuleeta ffe nnyini era ffe tumukoze eki ffe tumututte. Ye sipiika omuggya w'olukiiko lwa Masaka City Council Achilles Mawanda agambye nti emirimu gya ofiisi ye gibadde gyesibye. Ekyo olw'okuba nti twetaaga okutambuza emirimu gya kanso twasazeewo nga tulambikibwa accounting officer town clerk okulaba nga ofiisi eggulwa ate tutandika okukakalabya emirimu gy'abannamasaka. Salongo Tom Sange Kayinja ku lwa CBS 1 mu kibuga kya Ssaabasajja Masaka City. Ebyo nga bikyali bityo ebitongole bikuuma ddembe bitandise okuyiga abafere abakubira abanene mu gavumenti amasimu ag'okumukumu ne babanyaga
ngabeyi tumbaka wa government mchibuga Masaka Huru Hussein ngabeyo gira konti ye RCC alimudua lida ajanjaba njina ila yetaga buyambi. Hudu Hussein mkogela kone chabasa ambient mama wa ya fadanga achari muto ilaba hudi sabantu babi bubi. Hudu Hussein ategeza chabasa ante wafili wano bali nawa nene mbitongo lebiku madembe bibanyazi huo bukade wensimbi nga waga ambanti zaabade za kumuya ambako okuja njaba njina. Akubi diba kama bange banti echo mkisante abamu bamugwamu ne bategera naye atabamu ababi kuba waliwo ne yamuwereza milioni emu ngamanya awereza Hudu okabagamba ndi mudwaliro ndi staka mama wange simanyi mulwadde nze mama wange yafa mu 1994 naye akubira bakama bange nti nze Hudu ndi ne mama mudwaliro mu nyamba wa pesente bweziti abya abantu bangi befunye ko chance bebatiliski haba mguwa mne bate gantu nalabi uruwalele na kusu mwezi mukago mwezi wa gato nyo mwaka nkumi bili abili mwena beruwali wenu timu mwaka nkumi bili kuna mukaga ba nansikoba NRM Bugisu bagugumbula nyo John Patrick ya mama mbabazi uruhu kwe wagula kuchibina na asala wukufuga nya kuba president nga tasose kwe buza kubagizi bachibina Magode Ikuya nema umbe mukwana haba mkuba nansiko ilaba kulide chibine chibagata kuolu obatu zolukungana nebafumidi na nyuma mimbabazi olukumenya amateka kafuga HBina cha NRM bate gizante banga liyo nambabazi weyabele la sabo andisi we HBina yali yetu walabula la nyonga neba memba banji nti abatula ko dinayevu wabaya yali asazewo kwa abulida NRM sinsonga nti boba kusigala mu HBina cha abwenga bachizimba banono bagenda okugere byunga mbabazi yali yetekera kugenda mbalo okwebuusa ku bawagizi be wabula polisi teyamuganya yamukomya ku mugakira n'emuze Kampala yakozesa teeka ye kenyini mbabazi yali awomyemu omutwe mu kulibeeta ery'okuba olukungaana olumenya amateeka. MPs okuva mu Northern Kenya bavuddeyo ne balabula ekiyinza okubalukawo wakati w'eggwanga erya Somalia ne Somaliland nga Somaliland yekutula ku ggwanga erya Somalia era Somaliland erina diru gye yasayini nze ne Ethiopia okubakiriza Addis Ababa ogena masono kubanga bakozesa Port Red Sea era kigambibwa nti kino kyandileta obulabe obw'amaanyi wakati wa mawanga ganabiri kakati ba MPs bano nga constituencies zaabwe ziri ziboderinga ziri ku border ya Somalia bavudeyo ne balabula ne bagamba nti kibinzo okubaluka wakati wa mawanga ganabiri Somalia ne Somaliland kyandibe ekyobulabe olw'ensonga nti Somaliland yakirizo kuwa kilomita abiri egwanga erya Ethiopia okulaba nti bakozesa port era kigambibwa nti Ethiopia ajja kubeteekako base ya maje okumala emyaka 5 era Ethiopia kyegenda okuwa Somaliland kwe kuwa recognizing internationally kakati kigambibwa nti kino ekintu kyandireeta obulabe wakati wa mawanga gano. Ethiopia kigambibwa nti yagenze masono kubanga signing agreement in Somaliland eranga agreement eno baji signinze rumu January mwaka guno gw'enkumbi abiri mwena era kigambibwa nti eno diru egwanga erya Somalia lyagigobye era president we Hassan Sheikh Mohamud yavudeyo nagamba nti kino kimenya amateeka tebakikiriza. Somalia yagana okubanga ekwatagana ne Ethiopia yagana okubanga ekwatagana ne Somalia wabula yakwatagana ne Somalia neba signing a deal kakati Somalia yavuddeyo neerabula negamba nti kino bakebakoze kimenya amateeka kakati kigambibwa nti ekigenda maso esaawa yonna amawanga gano gandi tabukate ne gagenda maso nokubanga garwanagana olutalo neruwa rukawo. Elders MP Adan Ngonono muna Kenya Ngonono alimo Northern Kenya Parliamentary Group yavuddeyo nagamba nti Ethiopia okubanga yagenze maso n'okusayininga deal ne Somaliland chokanga yagano kwatagana ne Somalia kitegeeza kine ekintu kyandireetawo okulwanagana nga bakozesa emmundu wakati w'amawanga gano era kigambibwa nti ekintu kino kijja kwongera ennamba y'abanoonyi obuddamu abagenda masono kubanga badduka mu mawanga gano nga badduka ekibambulira kya Al-Shabaab kakati entalo zandi eyongera mu bitundu bino. Stay tuned and don't forget to subscribe.